Walilo nebaza famire ya tamale zeno ndi musanifu kubanga nsasobola okujja okwogera ku muntu gwe mbadde nkolagana naye omuntu gwe tuyise mu life experience fenatukirizikanye wano buli mwogeza akwata akazindalo yali mentali bayitamale ate tamale abadde mwoyo gwa ggwanga atadde ebintu ebirala byonna wabbali akazino nga sawuli tefaayo bulungi tamale abadde ayogera ekimuli ku mutima nga bajoba ondaba abasinga mugamba tujja wano okwogera kabampane naye embeera tuli mukatonda mukulu okufa kwa tamale oli wano oyagala enyaleemu nga sikugivuma mwebale musiise bulungi naye mulinga abasibula tamale tumuwonye kubanga wabeeredde omulwadde tamufuddeyo nyo kiryawo mwagala nnyo okuziika ne musindika obusente mwemulwalamu just kamaleri yamufuna amafuta agabalinyisa ennyonyi naye prosesi ya tamale etutta obudde mugambye temubadde mumutwala nkya musajja alwadde kumpi emyezi ebiri kwegamba atayigidde ku kino tamale kyayiseemu tibana abasajja tebasonyiwa ekituufu museveni tasonyiwa museveni tosobola mukolera n'akusasula bulungi kati fe abavubuka ffenna abali wano tutwale lesoni nga bino bya ddala sigakuba nduulu sigakucyamuka mukkirize ti emyaleemu mbi eringa kyuma kya sukaali ebaako kiina bananyikyo ba dairekita kiina bamanajingi dairekita kirina abalima ebikajjo kirimu abasoloseera kirina baliteyira ne bakonsuuma googwawo bagira emyaleemu baagi besanze ebweru basabye emmere nebagamba gyolese ku mmere enjala etuluma naye nga munkola etuufu bajo nange neeyiiya lwakuba katonda yampa eddoboozi okulaba ngaatuusa ebizibu byammwe gye bikwatako era nsookera ngamba bakungubazi mwenna abali wano titukooye ebigambo tujja kulumberemu kuba enduulu ne musanyuka naye mulinyiiga ddi okukola action ne mugamba nga tukooye okubanga obukubya enduulu tukyusiza tutya obulamu bwaffe era mwenna abakungubazi olumbe lwa tamale tutwale ngaekyokuyiga nalabye ebivubuka nga bivuma muzeeyi tamale kansoke netonde ku opposition nti waliwo abantu bebateekawo nga bawumba tuutu basirusiru nti ffe abaganda tetusekerera mulambo kyemanyi n'abasoga we mukola n'abanyankoli we mukola yagala gaana tamale oba mwadde omwagala batumwagala azanye epaati ye abadde talina saidi eyawandika akatalo kwebayita bobi wine the revolutionalist kuba tamale yali alaba wala yabalaba nti tamale yali alaba wala yalaba nti bannayuganda mulina ekizibu temwasoma temwagala kusoma ngaamawandiikira obutabu bwa peji 33 tamale mirundi yeyavaayo n'agamba nti emyaleemu erimu bamafiyazi era afudde ab'emyaleemu abasinga nga bamusabira kufa kitegeeza fe abaopozisioni tamale yatuggula amaaso nti emyaleemu mbi olaba ebonyabonyaye yagibeerawo emyaka 14 olugwe omunaku waako nokuza naasula mu myala olowooza museveni ali kwagala okusinga tamale bwe yakolera kwegamba ebintu bino tubijjemu okusaagana n'okuba enduulu tuli bubi tamale yafunye omukisa nti yazaala tamale namuyigiddeko ekintu kimu yasomesa abaana tamale alina famire ekolera muzeeyi sali babadde responsible nze mbadde ngenda mu ddwaliro ne mbalaba leero saze nkola byabufuzi nduulu sizaagala zize kwogera bintu bituufu nga bwe biri muzeeyi sali yaŋŋamba ekigambo nga ndi mu ddwaliro tibajjo tetwagala tusondera kuba baali batandise propaganda titamale asaba buyambi eyo tugenda tukitereeza naye tamale yasomesa abaana naye babana yafiridde emikono gy'abaana be badokita gwe naye naali wano omuzadde musomesa abaana ate mbegayidde tusonyiwagane tusonyiwagane mba nakusobya nkwetondedde ku lumbe lwa tamale teryagera na bintu byansi eno tuve mukyakaali bano abasajja abatufuga bajja nekibayita 50 year master plan fe tuba tuvuma tamale nga tusekerera omulambo abaganda fe abaswala nebaganda beebiganda ebisuma kubanga kyabusiru nnyo kyabusiru nnyo era kyannumye nnyo kyobula nga mbadde siri kulumbe nganda waaliwo abakola abambadde n'obukofira bwa bwedi bali mukusega ne bazina n'amazina mbutamale afudde naye nga titamale gomanyire azanyeroolo ye togenda mumutuuka oyiza n'okufuba ma temuzimbye kasiisira oli ku intaneti oyiwandusu ekivubuka kikolamu kamotoka nekikola vidiyo revolution tamale badde munyapi nyoko nawe genda omaye musukuli ku tivi kale kyo mukitememu abatiji bade bagamba bayitawe saagala nduulu bino byajogera biva ku mutima gwange sikabampaani bataata abali mu lumbe luno tugezeeko okuzza obuwangwa bwaffe tugezeeko okuddamu otambulira ku nnono tuddemu otambulire ku madiini wano mu buganda kyalinga kiife nnyo okusekerera omuntu afudde
Elanya karamba ulia mwenumbenu na Uganda. Kabaka inzo kwa yomu. Kabaka tikilo. Kwa asa yuse. Katama lafu nye jizibu. Neto basura kufayo. Tebasura kufayo. Nebateka uchi wani koti basa yuse. Tama lakensi. Kwa afu nitamulia mkunyiza batu. Osora kujana yugati wa unya akamatosi nyalurimi. Nechukulume miaka nyona. Nenga chedinoko kira kwa mfaboge ziba mazima. Tetuzibira chintu chona. Akati mbasa wanga tuwelekira mganda wa fetama lime rundi. Kwa opposition netoze. Ebifuke bya mse isari mse jegenda uwa. Ebifuke bya nebi yako zeza familia ya tamale. Tusa kutusu nyue. Kwa fe, zenduwe ni UPC ya chekweka. Neba itilizo tufura bakuli gani. Aizo kuranga mkama wame msewe ni yateka mwe bifuke bya. Okuja okufu maganya opposition ni. Tutulibi guagwa guagwa. Kurecho netoze ngalimu kamera. Ewa mtu ya nabwe mula banga yamba denko fila kafa kumnono ya baganda. Obe ya aba sogo, obe ya banyakole. Ngechio ule vyobo wangwa. Uyosu opposition. Kuwanga opposition chitegeza mpisa. Ati yatu chimanye fena. E chibi te chiko wa chibi. Batu amati bali batemu. Bali batuta. Amanga lo huiza te tugenda kuwata. Amanga lo huiza tu ino kala gati tuliba mpisa. Na ye omulano wa fayamanya akakodi yote bimbanjobi yae yae. Na ba sala magezo kupte chitibu wacha famuto ita wali ngolinga anywe njaga nenga sumwe na njaga wifana na kuhanga oroma atuwa tutuza atuwa tulipresenti ingina na ba tusuwaza kusuwaza kwa ze paso na nimuzei saruma inge jimbade njaga na tamani chani numie nye sumamali chisina jakurumbe President Museveni na message yegene joli chamanyi kutivyo miraba lekena ulokoze sabana baba no na ugeenda kufanga tamale ana uletana yotoja jitoja kena na state house na moto kazi utambula na zoo tata mzifu uolemende kuhiza uganyo kuwama utawala chansi uolemende kukwanga tuyambe buyambi ulekina unadano koze safa abana abaganda utufunde miumba tutu utufunde misurusuru yisekelewa elanza ma state house nalewa na musaji akago muzika wakusikoro seki bitu ya kufata yuwa muka temba nara yuwa msaji akaba nyo mutamale ya faso nye guni tamale ya ngamba tainangu ya liaso nye msleti ya uzi kwa msaji akaba uzika yendo kumeru seke uto wa hizani tamale inangu ya sonyi wabantu wa wabamu isa wita sora kwa sonyi wa elaba denga mkaburi mkulu nekuhusi siriba sonyi wa kwenye wa moyo kukamba tamale ya funda ya sonyi ye kwa sonyi wa gani omuta ino tuulile chutufu ya sonyi ndo za mzee isa ya soro kona chini. Namu wa YouTube mwe namu wa lukumera wata amale. Sega na kongira vikambo vili nyoro yero meseji yange. Saba tusonyi wangane. Tupare Uganda maso. Family ya tamale mutrake chifana nyikuruno mzee isari. Tuwa bankaya na yona. Tuwa bankaya na yona. Yana neba zaka wano yuke nasaze mudwari no. Nga mama we chengera. Alini mama wazana. Nga vana mwanaba kuata kana bulu mzee isari. Tuwa kala kuna vila kumwe. Nga tuwa lichi ituche unachukuzeji. Tukule. Tuikineko kwa tamara ya msajia wa manji mkwanga. Tuwaba mwana yena, tuwaba mchala yena, aleta utaka ajabu na mpabriki, tuimaline mjisenge, ulo kumale ingase ya tamale fenago tuwa higirako, okola vino vietukola. Tamale umu na mirembe, neba za Baba TV, zeta mtu warayo, okumu omukisa, ne neba za Kungu, ne Sanyuka TV, ne NBS, mnaba kwa saku tamale, mbranga mula genzi. Mbranga msiza nyo tatawa isima, era message ene gende buli mfukali wanobera wa mpisa yakalo kirizoga ne Museveni akadiye tuino kutereze kwanga ya fenga tuina kabale la ke mpisa kirizaga na Museveni kachaweza miaka ngabili oba 10 kunsi ne chetu kwa atako kutereze kwanga ya fe singa ba genze tunasoro kuli twala maso nga tuli bagundi fuka tusiza mukalicha za fe bitiwa sana sanja kabaka waangale zemo kasali fonsi professor Bajiru.